abagenda mu kulonda nalabeko ku debates ezimu ezogera ku kulonda okwabira birimwena ng'abamu ensonga ya Isirayiri balina engeri gye bagirabamu oboolyawo nga Amerika n'ezino ensimbi zebadde genda maaso n'okwagala okuwaayo okonokosa n'ensimbi era zatadde mu ggwanga erya Ukraine nga bazivumirira ddala kuliko n'omwana omulenzi omuvubuka Vivek ate era mu ngeri y'emu ne Trump yeesamba debates zaabwe n'agamba naye tajja zigendamu naye ng'era akyali ku mwanja agamba nti 2024 ajja kuba ku ballot weewaawo alina n'emisango mu kitundu kiri ekya gye bagambye nti gwe waffe ku ballot togenda kusobola kubeerako abantu beetaaga okutegeera enteekateeka eyo ey'okumugoba ku ballot n'ebirala bingi ebigenda okuba nga bibiri mu ggwanga erya Amerika abamu bagamba Biden munafu nnyo tayinza kubanga awangula akalu kano ne bw'anaaba nga bannaffe aba Democrat bamuwadde okuba nga akomawo okwesimbawo ku tiketi yaabwe. Kakati ky'olina okumanya atulaba ku nsonga ya Isirayiri mu Amerika endowooza kumpi efaanagana. Era gw'olaba abaawukanako gw'omenye Vivek kubanga akimanyi tasobola kuwangula kaadi. Kakati abayita ba candidates bulijjo mu Amerika abatagenda kuwangula kaadi bebawa obuvunaanyizibwa okwogera ku nsonga ezo kibawe ekifaananyi ekirala mu nsi yonna nti si buli mu Amerika nti ye ndowooza ye. Ekyo kigenderera. Ali ku buvunaanyizibwa bw'atuukiriza. Ali ku buvunaanyizibwa bw'atuukiriza. Naye bali bonna abalaba nga basobola okufuna kaadi eddoboozi lyabwe lifaanagana. Kyekyo lwaki olaba nti Trump yakyusa ekitebe n'akijja Tel Aviv n'akireeta e Yerusalemu. Biden yayongera kukiggumisa. Gowandi gavumenti yandikizizaayo Tel Aviv asanyuse Abapalestina. Yayongera kukigumiza na kuzimba sibe bamu naye bagamba kino ku Isirayiri era bw'olowooza nti baawukana oba otomedde kikyola kyolaba nti n'obutakkaanya ku kirina okuddako eGaza wakati wa Biden ne Netanyahu abamu bagamba nti kandiba na kazannyo kaabwe kubanga Amerika mu kiseera kino ne Isirayiri tosobola kubaawulira ng'oggyeko Vivek bakandidates abalala batunuulire Kristi abanene ku kadaala endowooza yaabwe eri etya ku Isirayiri bakambwe n'okusinga Joe Biden era bo balaba Biden munafu era bamugamba nti tetwagala oddemu na kwogera ku kya ceasefire Isirayiri erina eddembe okwerwanako era nkukakasa nti ate embeera ejja kuba mbi singa Trump awangula kubanga ye tayagala na kumulabako ng'asaasira Abapalestina mu buli ngeri yonna tekimukolera na mubalonzi tekirina kalulu kapya kekireeta so ku kya Amerika ne Isirayiri abo bo togenda kubaawula kati awangula yenna enkolagana kumpi ejja kusigala yemu mitendera gye gyawukana. Ogenze n'onyonyola n'ogamba nti oyo gwe bamanyi oyo akimanyi tagenda kuwangula kalulu beboogera ensonga ezo aba n'ensonga ezo abantu bano abeesimbyewo baba bateeketeeke ng'era bapulaningi nti tuvuganye n'ego gy'okuwangula tebabeera bateeketeeke naye ebyobufuzi bya Amerika birimu bafanda ne babaakazi si buli ajja okuvuganya mu Amerika nti ekigendera kye kiba kyakuwangula abamu abeeraze kuggusa nsonga nti nze ya nkyukakyuka mu mbeera ya budde eyandeeta mu kalulu kano. So kati mu Amerika abo gye bali ng'olina abafanda ng'ekyo kye baakuleeta okutuukiriza era twalina mu kalulu kali akaggwa mu kamyufu ka DP walina mu candidate ye ng'agamba nze bwe mpangula njagala abaddugavu tubasasule olw'ebbanga lye twababonyaabonya ng'abaddu akimanyi mu Amerika tekisobola kuwangula kalulu naye bw'okyogera kirina be kisanyusa nti eriyo n'abazungu abalumirirwa omuddugavu olw'engeri gye yanyigirizibwa mu Amerika naye tekisobola kuwangula kalulu wonna. Ne kati abamufaanize kye baba baagala aleete ku mmeeza so mu Amerika kyokyola nti akalulu kabeera ku bwa pulezidenti tumanya ba candidates babiri naye ng'abavuganyiza tebatera kukka wansi wa 10 buli lwokaano naye buli candidate abaza bateyaze kumala biseera aba n'ensonga gy'agusa bamuwe mulimu wabeerawo abamu nga kampeyini yaabwe eri issue based yazze na nsonga emu eyemumala bw'anaagyogerako buterefu kugamba bano abawangudde bafuna engeri gye bagikolako si kudaalya kwabadde ajagalira naye bakitegeera nti waliyo gurupu y'abantu eyagala ensonga eyo nga tunulira akalukana ka 2024 tukasuubira okubeera wakati nga kamaanyi
Trump bwe bamugamba nti tagenda kwesimbawo mu ssaza erimu kimukosa tekimukosa? Well, bamuganye e Colorado titajja kuvuganya naye ayina eddembe okujulira mu kooti ensukkulumu esobola okusazaamu ebyo naye ne bweba tesazizaamu essaza eryo gye bamuganye Trump teyali wangulako emirundi ebiri gye yavuganya wa president so nga ne mu kamyufu ka Republican Party omulundi ogwasooka teyali wangula, Ted Cruz yamuwangula, ogwaddako lwe yali wangula kuba yali incumbent kyenkana nga tavuganyizibwa neera mukaabona Biden n'amuwangula mu ssaza eryo ne mu gwasooka bamukuba mu kamyufu ne mukaabona Clinton era n'amuwangula mu ssaza eryo ate amasaza ga America agasinga obungi ng'ogyeko amasaza 2 Maine ne Nebraska amasaza agasinga obungi mu America bw'oli wangula electoral college votes zonna ozitwala temuzigabana so kakati bw'otaba era abadde si wakuwangula era talinayo kalusibu bwe mu electoral college so Trump talina nnyo kyafiirwa wabula obuzibu ate kiyina engeri gye kikosa abaddipi kuba Trump agamba ekyakikozesanga mukisa okutegeeza abalonzi nti bano bantidde mu kalulu bavudde Colorado omusaza eryazzeeko Michigan bwe bagusaze abalamuzi bagambye kasigale ku ballot paper yadde essaza litera okulonda Democratic Party. Nga tumaliriza Biden anaasobola okwaŋŋanga oyo ina anajja okuva mu Republican abamu bamulaba ng'omunafu mu bulamu bwe ng'omuntu ate mu ngeri y'emu nti oba oli awo ne bingi bye yasuubiza ayinza okuba nga talina byatuukiriza kiri awo. Opinion polls zonna eziriwo bw'ozitunuulira ezisinga obungi ziraga nti Trump bw'aba nga yakutte kaadi akyali waggulu wa Joe Biden naye jjukira ne mu kulonda okwasembayo embeera bwe yali naye teri yamanya covid gye yafogotuka kakati ebyobufuzi Abangereza balina enjogera nti olunaku olumu bwe luti lunene nnyo kukyusa ebintu mu byobufuzi so okulonda kwa November 2021 eryo bbanga ddene mu byobufuzi bya America. Trump ayina ebizibiyitibwa ayina emisango mu kkooti ayina biki tetumanyi kiki kiyinza kubeera wakati wa kaakati ne November naye bwe kaba nga kulonda kwa leero head to head Biden ne Trump asobola ddala okumega Biden naye omwaka mulamba munene mu byobufuzi by'ensi eya America kubanga Biden agenda okutandika okusaba kaadi ya DP nga kye bayita fundamentals z'economy ebintu abantu bye batunuulira mu byenfuna okwongera omuntu akalulu nga Trump abikoze emirimu agikoze inflation yagirwanyisiza nga bintu bingi omukulembeze byalina okukola yasuubiza abantu okutandika okuzimba ekisenge ku Mexico nga akitandise nga w'omukwatira obubonero watono covid gye yava teri yamanya byonna n'abijungula bantu ne babulwa emirimu byenfuna ne bitabuka buli kimu ne kitabuka kakati bwe bitabuka ne bikyusisa ne sisitimu y'okulonda kati mu kukyusa sisitimu ate ng'eyamba Joe Biden ekyokulabirako bayita ba mail-in voters be basindikira obululu okulondera awaka traditional abasinga kuba baddipi naye mu masaza agasinga omuntu alina kusaba busabi ng'alina n'ensonga eyesinga naye olwa covid abantu obululu babuweerezanga eyakasabye n'ataakasabye kakati covid yakyusa bingi n'amateeka g'ebyokulonda nga asinga okufunamu ye Joe Biden so kakati omwaka munene mu byobufuzi by'ensi nga America bingi ebiyinza okukyuka bingi ebiyinza okubeera. Dokita nga tumaliriza kansembeyo na kino omuvubuka Vivek muna Republican era abadde mu debate zino nga afuuse ensonga olw'ensonga nti atakinganya abantu n'enjogera ye n'engeri gyefaanaganamu enjogera ya Trump era alaga nti ye Trump taminaako mutawaana mu ngeri emu oba endala oyinza mukolako analysis ki ayinza kukoma wa mu kalulu kano kakati Vivek bw'ogoberera ebintu bye biri anti-system awakanya system nga bwefaanana okusoomoozebwa kw'amawanga nga America kizibu okuva ku muntu omu ali anti-system nga Trump ate ne bagenda ku mulala ali anti-system ebiseera ebisinga bwe bava ku muntu ow'ekika ekyo bagenda ku munnabyabufuzi owa bulijjo
kati Vivek alinga Trump ali munabyafuzi atali wa bulijjo ekyokulabirako engeri gyawagira enkozesa ya TikTok banna abalala bonna kubanga n'Amerika egamba enkole n'Abachina bagikozesa okutulumika yagamba nze kyenjagala abavuka gye bali gye nja okubasanga kakati okusoomoozebwa kwalina kizibu okuva ku Trump ate ne badda ku ye era kiringa bw'oyinza nti nga bakava mu kulonda omuddugavu Obama nti kiyinza okubanguyira okulonda omuddugavu omulala kirina kumala kutwala bbanga ddene kwegamba abakyawe ekyo ekyokubaleetera omuddugavu ne bakyerabira kakati Vivek kwe kusoomoozebwa kwalina ni naye akimanyi nti tali kwaba bagenda okukola kada ya Republican. Wow, Dr. Tuyanza nnyo toyanzege omwaka ogutukubidde mu tochi nga bagubadde 2023 ate ne 2024 tujja kutandikirawo twongere okwaba na Uganda ensonga endala nyingi amawulire amalungi gatulina nti omwaka ogujja buli lwakutano Lusemba mwezi tulina enteekateeka okubawa essaawa 2 olw'ensonga nti bingi bye tulekayo olwakadde era nsaba Dr. osibule ate obagalize n'omwaka 2024 ogw'emirembe. Mbagaliza omwaka omujja omulungi katusinkane 2024. Ai Katonda kuuma maaso moja.